muna Uganda bwona deyo nobuza amagezi. Esawa zine songa ya Kabaka lwacha bamu bajibatisa kubanga abantu bali ku mutima. Nabamu abakungu ojja kusanga bamuwanga kivumbi aba Buganda Caucus nga batyo byogerako kubanga batya mugundi ananda batya. Era ne Museveni abagamba ekyo mukigendeko mpola mpola. Bino ebintu mubijjemu okusaaga abaana b'abantu bakyali makomera. Abaana basibiddwa. By the way baana. Bantu. Bangi baddeyo ne basama. Ne badda mu kwogera. Diaspora kati abamu mwerimbise kamwogera nnyo ku sanctions. Mwogera nnyo aba diaspora bekalakasiza gundi bamuganyi. Eyo role playing iddwa bali ku Twitter n'aba diaspora. Gwaliano munabya mfuzo okosechi. Buli omujja omusajja alina amaje, omusajja alina polisi. Muli mukubala mba na Uganda manyi. Oifo kyobate kamu hope. Obate kamu esubi. Tugenda okubona abo nabwe tuterwanako. Engumba gumba zaffe bajja kuziziikula. Abannabya mfuzo abamuzize mbalabula. Ne mbagamba politics. Mumuzanye. No walo time yo kuansalinga. Abantu bali bubi. Namwe bannayuganda baba kyusanga nyanya. Nosanga wa boda bakuwadde mitwalo etaano. Bakuwadde mutwalo. Corruption ne mugoberi abannabyafuzi, that is corruption. Esawa zino osanga ekiri mu parliament ne weewuunya. Sirabanga parliament njabanga eno. Parliament balinga abatala babigenda maaso. Bewazi olide. Simate katili sesi. Bigeno gamba ebitakugambika. Bali yali bali mukwegabira sente. Naba opposition ino basanga. Nugamba Katunda wangania tuloga. Egwanga lyaffe tugenda kulirwanirira tutya. Abantu tuwawe message yesubi. Nalabye Father Kasanda, Father Kavuma amaze mu amanyi. Father Kavuma yasomye ku mukolo gwa Patrick Nsamba. Father wamaze mu amanyi. Father Kavuma omuvubuka oliyeyo mukagate mwogera ku byafu oluguudo le mugenda okuyita mu lubi. Kasanda abantu wagobebwa ku mataka. Mukakati ebyobufuzi buli oma. Father mbera we yatuuse muganda wange nzimu. Muganda wange Kavuma Father. Basobola okuwa ettooke eryo n'olirya. Ni abakristu osumba bali bubi. Kavuma ku myaka gyo filosofe gwasoma. Ne theology gwasoma. Igwe. Abantu balina kye bakusuubiramu. Ne Bible kyeyigiriza. N'abakoba batajja kujjawo omuwaane. Musuma kakati minister bichi bichi muganda wange abe batassa abasumba lwanga abantu babi abasajja zitaje batta mu sipiri anjisto lwanga ngoli musasere doti wali nonyeza nenji kunyonyola. Hey, muganda wange batassa abasumba na abasasere doti amune bakola bati ne bagamba Roma kulupa. Father Musala China chayogera. Father Musala China chafulumia. Ne bagamba muganda wangu labata. Museveni. Yagamba kankwate ku mutwe omukulu. Bana bala bajja kusirika. Era ba Father Chibi. Abavayo ne bogera ba Father Dumba. Basajja nnyo. Kuhanga ichecho Bible cheigiriza. Amasimagali tufulabe dembe. Abantu abasinga na mweba nabia abufuzi banji. Tulina abomu nupu. Tulina abomu mbibine bienja ulo. Biemuza nyabamu tetubite gera. Abamu temuna kiriza mbongo wa mwetibu 7 ya sobolo genda.
Na ye, embera je tulimu ne banna Uganda kubona abona kwe tulimu. Tusanye tumanye, inti ya gwanga lya ferie taga change. Oja kusanga embera eri wakati, waluwa abantu abavubuka bebakwa ataba. Abana baba siyaga. Ne baba siga sirimu. Bulugo baku ataba musiyaga. Akuma wato nya. Gwetu baku siyaga angako. Omanyo musajamu no kuve mabega. Yeyo government ya Museveni. Baka siyaga buli mwana nupu avaya gamba bansi yazi. Echintunga chiri mabega chiti. Gwomanyo kusiyaga abasajja baina mukenenya. Na kuwera kwa esawa satu. Noto nya. Evi siya gane wata komoku. Nagena nenyumia neba macheteze na vere chita liomua kogu mulamba. Abasajja bakola batya. Bananga bana abasajja babi. Eno government imbi. Museveni mubi. Nakabondo ke. Bana basajja okumanya babi. Waliwo be bayita ba myaka mingi mukomereyo. Myaka mingi bamusibe myaka kikumi. Yakakola ko munana tali fuluma bwenu. Bagenda ne babajja mu upper prison. Bwe babajja mu upper prison ne babagamba kakati mwe tubatwala kitalya. Your mission is this. Nebaleta musajja watu babu kutoba NUP. Nebasoka babalumisa obusibe. Bana balala. Bamyaka mingi bajja baba webindazi. Nebaba sukari. Nebaba sabuni. Nebabera mu wodi zaabwe. Kati mwe musula mu kigali. Tumuluza nti bamachete bali bulungi. Basula mu kigali si ku mifaliso. Ni baba panga nge mbide, ni baba panga nge mbide. Kakati, bamyaka mingi bebabera ku rusenge wali, aina baketi za sukari, aina sabuni, kati erye ndia sinyangu. Kati munayo lwe mbera, bano aswa mchigari ogene mkama wange nga mwole za, kwa kakati aha. Erye chitali ebisiaga, kati wano bamyaka mingi tebala babakazi. Ba miaka mingi amaze banga dene boba asalawo kusiyaga gena mukabina ka basajja bannabwe ogenda okulaba abavubuka nga gamba jangu we bake wano ekiro akola biki ngekisajja kiri okakidda kuba ba political prisoners nga basiyaga bafando olubiwulira ebiki mugwe biki byoyogere ebyo Kati biyabiri mu abana singa mutula na baba vudeyo musemu ayi. Abana baba siyaga. Ekisajja kikulu kyalwa alada. Banusima baba tekeyo. Nalio kamugira ina na atonya. Nemimu gamba tebo utuka yoke zobi yogere. Kati gwe kaziwe bashiri. Noteno no yogere viechi siru. Joyce waga lwa antu atwa. No danze muna angete bii kwa atako. Nenga tunuli lo murumi. Abana baba antuwe baitamu. Olivia Lutaya ina famile ye. Olivia tamanyo balida wabweru. Tamanyiru nakuru agenda kutebwa. Kati muna Uganda. Ampuliriza. Bwe nkulaga ebintu ebyo na. Medadi segona tumwesize wa muri debi ya yogede. Nagamba sika kadi. A bebo. Medadi ze simwe unya bebo. Segona. Bampu gabona. Esawa sinobali kumudidi. Parlamenti anita amongi abyesen. Alimu kusibisabana. Waluo mwala wamita nansubuga. Alimu komera. Ya kuata chipande na gamba amongi masirizaini. Tuvu sirise. Esa wazino. Mathasi mpuga. Uli la yogira kubi haba nita amongi.
Namwe banayuganda ne musiruwala ne mugoberere embizi ezo. Medadi Ssegona abadde abalimbira okugoma nagira najja mu kkooti ekisanja ne kiggwako nga talina kyakoze ya demobilization. Baddeyo baamuteeka mu kkosa se bali mu kugabana ssente ya miwa musolo. Bano bassemuju omulaba ennaku ezo ye kasita ategeerayo gavumenti ya Museveni esasanya bweziti State House nesasanya bweziti. Omubuuza munno bwe yabba nga tewamwogeddeko. Munno bwe yakugira enguzi. Musisobola mwogerako kubanga nkiinamu interest. Naawe n'osirika. Kati mbagamba ebigambo bino mubiwulire bulungi. Era mutegeere message bannayuganda. Mwekaabwane. Ne bwe muteekaabwana. Nse tunuli abasajja abamwawo n'ogamba kati ono alimba bantu. Ono amazima ga Katonda mugulu alimba bantu. Nammwe abamu mubalaba n'ogamba naye ono mubaka mukulembeze gundi tekisoboka. Nga lwaddotis zosobola okugatta n'ogamba naye ddala omuntu ono amazima ga Katonda mugulu tasobola kulwana. Bannayuganda bangi bali mu diaspora bataddemu amaanyi. Nenga olwo n'aba banafuya babakube babateeke mu ttaka. Tirwaki? Kubanga bamanyi strength yaabwe. Bamanyi amaanyi gaabwe. Twetaaga ffe nga bannansi okutegeera obuvunaanyizibwa bwaffe ne tugenda butegeera tutya. Ne bannabyabufuzi beetaaga orientation bategeere kye balina okukola. Wolo tugendo tuka abantu bagobe bannabyabufuzi abantu batambule bokka. We are going to reach that extent. Abantu babiddwa akamataka mu byalo nenga abamu ababikirimu balala. Ba Aisha Kabanda ne bajja ne basirika. Aisha Kabanda, where are you? Abamu nabalabye muzuku se lwakwa mu akalukasembedde ne badde parliament emyaka ebiri esatu. Tola bise mu constituency. Abantu bali mu byalo bakulondo liumanye mupi omaze banga tolabika. Obo yongera ku kibiina, obo yongera ku gwanga. Bino batubyogera bamunyiga, ne that is the truth. Twetaaga tubereriyo eri emitima gyaffe. Twetaaga tubereriyo eri ensi yaffe. Tuve mu kutunuulira ebifo obufo. Kubanga oba memba parliament tubufunye. Oba meya tubufunyi. Oba kansala tubufunyi. Ile vyo Museveni ajja bituwa. Niche tutanafuna bwe bukulembeze bwe gwanga. Banji muddeyo ne mwegumya. Tetunafuna bukulembeze bwe gwanga. We are on opposition. Ugandans are suffering. Ugandans are murdered. Ugandans are killed every day. Ugandans are assassinated every day. Bana Uganda are unemployed. Abavubuka tebalina mirimu. Bannayuganda bali ku mawanga. It is our role and task okuyimirira kweza ensonga. Obutatiririra nsonga nkulu. Baganda bange obulumi bungi. Mikwano gyange naddala bali mu diaspora. Nkimanyi byonna mubiraba. Naye mbasuubiza tujja kujjako Museveni. Ng'omusajja omu gwe bayita babali bamitawo mulangira goroba. Life ya nina gye nalabye ennaku ezo. N'agamba tulwane. Bangi abagendo tuli amwenkwe. N'erina eggwanga lyaffe. Gwali eyo bw'onaabita n'ogamba kambyesonyiwe. Ani agenda okulwana? Tutegere uniting factor. Egenda okutuyamba. Kabaka waffe embeera gy'alimu mugiraba. Naye kibajjukiza abantu b'e Kasese Museveni bwe yawamba omusinga n'abatta abasoga twasirika abaganda ne tusirika abengulu ne tusirika kubanga baali tebakutte ku waffe omusinga ne bamunafuya omusinga ne bamukola buli kimu kye baamukola ne batta abakyala ne bakola buli kimu nga Museveni yabatta ne banne bereru. Ne bakwata ku bwakabaka bwa Buganda.
Abanyoro ne mugamba tebitu kwatako. Bakutte ku wa Buganda. Mbagamba. Bajja kujja bakwateko nga tewali akuwolereza. Nga balite wabalwanirako. Ensonga ze tulimu. Tuzitegere na yenga tulwanira wamu. Kubanga Muhoozi ne Museveni baina obuzibu. Muhoozi kainerugabu watu wa uzachitawa somu obuyinza. Na ye Museveni kuchamanyi. Tasobola kuwa Muhoozi buyinza ya dedachika nga achari mulamu. Mwetegefu okutufi irako. Neguno omulembe. Nange mumira sana fukusaizi omutwe bwegutigwe nino munene. Nzikirize. Chovula ba politicians. Tuve mu bigambo. And we act accordingly. Na ulide abategeko kwe kalakasa. Nge nakuzo mweza abiri musatu. Bulinte kateka yonna tujuwagire. Etwala Museveni. Abagamba anti mwete muli mu byakwe kalakasa. Tufunye omukisa. Kino ekintu ky'okwekalakaasa. Abavubuka abayivu. Abali ku sima bagiyita X. Eyo ku Twitter. Batandise zibuka obwongo. Bayibuli egamba. Besimye. Abalabye. Tuwagire. Museveni bwaba alina biki byonna. Baganda bange we can. Temugwamu suubi. Temugwamu hopu. Bwabanga Sister Rose Michael. Akyasobola okuzuukuka n'akola ky'akoze what are you. Bwaba Esther Nalwanga. Akyasobola okuzuukuka what are you. Lwakuba mu revolution we need to recognize abalwanyi baffe. N'okubazzaamu amaanyi ekyo nkyogerako nnyo. Waliwo abantu bangi mu diaspora eyo be mulaba mu abakyali active nga takyajja. Omu asoku gwa mwamanyi. Nga kaluka bili abili mugu muke kamu malamu. Abanabi afuzi weba mazemu. Okuluani yes, toluani dila Bobi Wine. Tetuchu sanseno lwa Chagulanyi. Tetuchu sanseno lwa Rubongoya. Tetuchu sanseno lwa senyo lwa Chiamani Nyanzi lwa Katongoli. Tuluani dila ansi. Busobola okukya enkyanga Sister Rose Michael yalina vision egenda okutununula. Ngere kuba alitulaze. Kye mugamba tugaana. Busobola okukya nga pamukawa azukuse n'agamba nti kakati tugenda. Tugaana. Busobola okutanga nakito papetwa. Tuve mu kwesirwaza. Banji muli emwesirwaza. Negudi. Bumula bangonu mutusari stede. Bumula bangaluo kwa kuwa mwe bituli. Nga kwe kiriza muma nyoli kwa lali. Why do you do what? Sister Lozi nchogere ntia. Why do you do what? Neba gamba. Temutia. Mubereba gumu. Mba gamba temutia mubereba gumu. Olunaku olumu we are going to get our freedom. Mbagamba one day we are going to get our freedom. Mind you, this is our task. Nze ni mumalirivu. Che mbagamba chisoboka. Awaku ground diaspora ekoze omulimo gwayo ne babanja kabaka ne bogera nsonga ne abeno mulimu kulikwepicha. Muli mukuzina ozambe mutudde kubisambi byabakazi Museveni byabagala wakalaba bameka abagwaga ya Museveni abali kubisambi byabakazi bazino zambe bali munkudi chovola bagenda baletira abantu abayimba ebiyimba yimbawo bibatwale kubanga chiku driving eri bubiri byamwino kole bya kisiru je mugano lwalira odde mu bisambi ozambe na abo zambe. Tifisi wa platform. Kwanga ulumutu ulako. Echidamu ebilo sobi kugira wa. Mbunjaga la kuzina nkudi. Evi ya bilu wame valeta kweni BS. Muna Uganda newera bila. Inti akasela ketuina kekano. Chasi jetuina yenu.
okulaba agatunule gwanga lyaffe. Bwe tunaakola kino, bwe tunaayimirira ku kino, tugenda kufundikira amazima ga Katonda mu ggulu ng'omusajja tumututte. Buli ali yatasikisa ayimiridde ku nsonga za Kabaka Big Up. Abantu bange ab'e UK abageze ne mubanja Kabaka, Mukama akibabalire. Abatakooye ab'e USA abageze ku embassy ez'enjawulo, banange mwebale, Mukama akibabalire. Mukama akibabalire. Mwebale mutatiririra mwana wa Mutesa. Mwebale mutatiririra Kabaka wa Buganda. Abalala bamulidde mu olukwe. Abalala ne bamulyamu ssente. Ne bamufunamu ebizimbe. Ne bamufunamu. Bwe kityo nno bwe kiri. Bannayuganda tuwebereremu. Museveni tatwagala kubeera nga tunonula eggwanga lyaffe. Ayagala tubeera awo eva nga tuli mu kulinda next election okulonda okuddako nga kwe tulinda. Ng'ogwaffe gwa kulonda ne tulekera bannabyabufuzi guno omulembe mulalamu. Si weguto bwe gutambula. Bannayuganda baazuukuka. Babulizaako ekintu kimu kusituka. Abagamba bannayuganda nti tebannasituka. N'okuzuukuka kyatwala ekiseera. Naye kati bazuukuse. Bakyayinamu akatengo k'okugamba nti Museveni alina emmundu, Museveni akuba ku nnyama, Museveni alina ttiyaggaasi. Naye n'ako akatengo mukawe obudde kajja kuggwamu. Bannayuganda babeere beetegefu okulwanirira okwenganga kyonna kyonna ekijja okusobola okununula ensi yaabwe. Bannayuganda bamalirivu nnyo mu kwagala okununula ensi yaabwe kati. Naye mwaye Museveni n'akabinja ke eva babeera badaivatinga. Mwami Museveni ng'omuntu talina ky'asobola. Ky'ova olaba baagula bangi ate ng'abalimu NRM talina nnyo ky'abeetaaza. Wabula abalimu opposition bannayuganda be bandibaddemu n'essuubi ne bagamba nti bagenda kununula ensi yaabwe. Bennyini bennyini be bakozesa okubanga babanafuya babalaga nti okununula ensi si kwaffe. Batulaga nti Mwami Museveni ali ku kituufu. Tulowooza nti bali ku kituufu ebbanga lyonna. Naye kati His Excellency yatugamba bulungi nnyo nti omuntu tulibalabira ku bikolwa byabwe. Ebikolwa bya bannabyabufuzi tumaze okubiraba. Era essuubi mu bannabyabufuzi lituweddemu. Kati yessaawa twebeereremu tusituke nga bannayuganda okulwanirira ensi yaffe. Munnayuganda okulwanirira ensi yo tolina ky'ofiirwa. Ne bw'oba ofiiriddwa obulamu omwana wa artist aliganyulwamu ekyo gwe kiwalwanirira. Bwe tutaalwanirira ensi yaffe gye bujja ejja kusaanawo. Ejja kufuuka amatonga efuuke ey'Abanyarwanda. Kubanga kye kigendererwa kya Mwami Museveni kuzimba dynasty ye wano. Akozesezza Abaganda ba wano, Bannayuganda ba wano, ne balooza nti bali bumu naye. Naye weebuuze bameka baakasusa eri ng'amaze okubakozesa. Mwami Museveni ebigendererwa bye bya kuzimba Tutsi dynasty mu Uganda. Ayagala nabo bafune ewaabwe, naye nabo mu kufuna ewaabwe balina kuba nga bawamba buwambi. Kubanga buli nsi eriko bannannyiniyo. Y'ensonga lwaki mumalirivu okuwamba Uganda. Okuwamba Uganda obwakabaka bwa Buganda bubadde businze nnyo okumulemesa. Naye mu kwagala okuba nti abw'enganga y'ensonga lwaki kati we twogerera empologoma eri ku ttaka. Tekyalina maanyi gasituka kugamba bantu. Wabula ffe ffennyini ffe tulina okusituka ne tugirwanirira. N'esobola okuddamu okuyimuka n'eramula Obuganda ne tusobola okununula ensi yaffe ng'Omutanda ali mirembe. Bannayuganda musituke twebeereremu tulwanirire ensi yaffe.